Hallelujah, hallelujah. Mukama wa favors wa bemi kwano. Amanya nze Maureen Nabanda, mchala muyinda. Nsinzide wano Massachusetts, mu United States of America, okuweleza. Nsanyuse nnyo nate olwo mukisa gwe nfunye okwogerako gyemuli yonna gyemuli ku bugazi bw'ensi eno. Ntuuse okulamusa okuva mu Maureen Ministry mwensinzire okuweleza. Obuweereza obutalina kyekubira obwogera amazima nga bwe gali mu Bayibuli mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Twebaza Mukama olw'obulamu bwatuwadde era ntuusa okusaasira eri mwenna abafiiriddwa. Mukama abagumye abantu bafiiriddwa ebintu bingi, bizinensi, kapito, obufumbo, biki bingi ebyonoonese. Naye ntuusa okusaasira gye muli nga mbazzaamu amaanyi mbagamba Mukama ayinza byonna era asobola. Agenda bakolera, ajja balokola abajje mu mbeera eyo mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mwenna abalwadde, nsaba omukono gwa Katonda ogw'amaanyi. Oyo Katonda awonya, oyo olw'emiggo gyamukubwa egituwonya, abasumulule, abasikisinkane, abawonye, abazzeemu amaanyi, abambaze essuubi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Nsabira mwenna ng'olina omuntu omulwadde, abamu COVID namwe mulaba buli wamu yeeyongedde, Uganda yeeyongedde, naffe eno yeeyongedde, naye waggulu wa COVID waliyo Katonda. Tulina Katonda asinga COVID amaanyi. Ye Katonda gwe tulina okwesiga, ye gwe tulina okwekwasa, ye gwe tulina okusaba kuba byonna, ye byonna mu byonna, ye muyinza w'ebintu byonna, yatalina kimulema, yatalina kimuziyiza, mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda obulamu. Mukwano gwange osobola ogenda ku YouTube channel yaffe no subscribinga ku Maureen Ministry International oba ku Facebook page yaffe Maureen Ministry International. Erinnya Maureen ndi wandika nti M-A-U-R-E-E-N. Hallelujah. Oyinza okwebuuza lwaki obuweereza babuyita Maureen Ministry? Kubanga Maureen yenze kamwa kwogera, nze founder era nze akulembedde obuweereza buno Mukama gwataddewo okola. Hallelujah. So ekikulu sikyalinnya, naye ekikulu kyakuba nti tuweereza Katonda. Nze ndi veso Mukama gy'akozesa, ndi kibyakye. Hallelujah. So olwaleero nzize n'amawulire amalungi ng'ajagala kuzzaamu maanyi nkugamba Mukama asobola. Bw'onookkiriza ekigambo kye, bw'onoomwewa, bw'onoosaba, n'otogwamu ssuubi, n'otogwamu maanyi, Katonda wafe ayinza byonna. Waliyo embeera lwe zikukwata, njogera n'abantu bangi baliyita mu bingi, abamu balina mabanja, banka ekubanja, manerenda akubanja, abamu ttaka balitwala, abamu balina misango, olina muntu omukomera otaddeyo ssente biga anye mulimu akulimirira, mulimu asula kutebuche, abamu basula mbweru n'olw'ensonga ezitali zimu n'amayumba n'ennyumba agitya, n'essimu yo yennyini bw'ekubirwa owulira ng'eyeekanga, ng'olaba ebintu tebitambula, olwana naye ng'obulamu bulinga obukaluba. Nkugamba mu mbeera bwe zityo waliyo kifo kimu kyokka omulabe mbeera embeera n'omulabe mwe batayinza kutuuka, ye Katonda. Kye kifo kyokka, kye kiddukiro kyokka, yemu yemwe tulina okwekweka. Twekweka tutya mu Katonda, mukwano gwange, okuyita mu kigambo kye ne tusaba Katonda alabirira ekigambo kye. Mukwano, Katonda talimba. Buli kigambo ky'olaba mu Bayibuli kyayibwamu obulamu, byayibwamu obulamu n'omwoyo omutukuvu. So ekigambo kya Mukama kikozi. Ate tulaba nti Katonda waffe takyuka. Katonda eyali mu lubereberye ye Katonda y'omu mu kubikulirwa, ye Katonda ow'olwaleero gwe twogerako. Ensi ekyuka, emirembe gikyuka, otulamu n'ogamba ensi ekulaakulanye, tekinologi azze, mulimu ebintu bingi ebikyusa, abantu bakyuka, abantu bakula, abantu bakaddiwa, naye ng'ebyo byonna bikyuka, tulina Katonda atakyuka. Katonda y'omu, emirembe n'emirembe, atajja kubeerera emirembe gyonna, yetavaawo. Haleluya. So mbazzaamu amaanyi mbagambe, ekifo kyokka ekiri safe, awantu bwokka w'oyinza okuddukira weewa Katonda, kuba n'abaana b'abantu bakyuka ate n'abaana b'abantu balimirirwa. Olwaleero oyinza okudduka noga baŋŋambye ŋŋende wannabbi oli, baŋŋambye ŋŋende eri, baŋŋambye mpeeyo ssente bwe ziti, baŋŋambye nteekeyo enkoko, ebyo byonna ojja biteekayo, naye abo nabo bantu. Naye tulina Katonda ono asukkulumya abantu, abamu munoonya abakulu mu gavumenti, mu bitongole, mu bifo eby'amaanyi, ndowooza nziruke ono, naye byonna bibaawo ne bibaako ekkomo. Ate bonna bantu batuuka ne bakoma, kuba tulabyeko ab'amaanyi nga bafa, tulabyeko abagagga nga bafa, tulabyeko ababadde mu buyinza ne bafa. So nkugamba Katonda yekka y'atafa, Katonda yekka y'ataliiko kkomo, Katonda yekka y'atalina kimuziyiza, Katonda yekka y'atalina kimuwakanya. Olwaleero bw'onoomwesiga n'omuwa omutima gwo n'omusembeza n'okolanga bw'ayagala, mukwano gwange nkugamba obulamu bwo tebugenda sigala kye kimu. Nze nga Maureen ndi bujulizi obwogera, nkugamba nti ndabye Katonda, nkyalaba Katonda era Mukama mulabyeko nti bw'omwesiga takuleka, bw'okola ebyo byayagala so si gwe byoyagala, Katonda ajja kukolera. Nina mikwano gyange bangi basabye, musabye, ng'ogamba nsabye, baŋŋamba luli nsiibe, nagende wa musumba jindi luli nankwatako, luli bansiiga amafuta, luli baakola bwe bati. Ebyo byonna babikoze oluusi obulamu ne butakyuka. Lwaki tebukyuse? Kuba gwe ayagala enkyukakyuka, tonnakyuka. Olina kusooka kukyusa ndowooza zo, n'okyusa omutima gwo, no making up your minds, n'ogamba kati ekimala kimala, kankolenga Katonda bw'ayagala. Kuba
Bobo yagala katonda kolere, olina kole bio yebi ayagala, so sigwe bio yagala, so sinsibi yekola, hallelujah. So wale ronzi zenga njagala kuzamu manyi, na kuwa chisulumuzo chigenda kuwanguza, nti obwanguzi buli mu kigambo cha katonda, ngo chisomi oleme chisoma busomi, ochisabire mu, bomalo chisabira mu, kola chechi kugamba, Bible bwebe gamba katonda nga yatugamba tolimba nga mateka agi, amateka mikwano tegavanga wu. Mulimu abaline njigirize zenja ulejo mwita ne babagamba byebye ndagane nkadete biki akola ku ndagane mpya bikola Bible yemu ate Bible yetu gamba nti ekigambo kya Katonda tebakitola kate tebakigatta ko kati oya kuyigirizanga kugamba ndagane nkadete kyakola alike kichamu ku mutwe era agent wa mulabe yaliko ekimu yalike yali mu mukoze sebe byonna njagala kugamba ne Yesu Kristo mwenyini mwana wa Katonda gwe tutandikira ko kulaba ndagane mpya yagamba teyajja kujjawo biri ebyaliwo na ye he came to perfect. Echamu yiso musai kumusalaba. Nti obulombo lombo obumu. Obu kwa kulizo obumu obu aliwo kutukidila. Buvewo tuberengo kuyita muye. Kuruwe chisache. Kuruwe ndagane yo musai kwa Yesu Kristo. Ye nabera bridge. Nabera price. Yesasulo muendo. Fegoro ite tusobola sasula. Yesasulo ebyo byo neje mitango jyo neje alinga. We mizizi keje alinga uo somi ndagane. Nkadenti omuntu bwe yayono nanga. Yakolanga bwati. Walino kusadaka nga. Walino kola bwati. Ebyo nebivao kuruwe musai kwa mana bwendiga. Na yebi sigade byo nabiringa bwe byali. Kube chigambo cha Katonda tekijibwawo tekitolebwawo kati oli akugamba nti endagaano enkadde tojisomera tegasa oyalike kikyamu era mwegendereze mukwano nkusaba yigo okwesomera Bible kubanga omwana w'omuntu tajjaji kusomera nga bweri buli omu mukama amuwo kubikulirwa kukwe sogwe kwata Bible ojisome olw'okuyambibwa okw'omwoyo omutukuvu ajagenda akubikulira haleluya ajagenda akuyigiriza ojagenda mpola mpola ngovayo bwoba olina kyotategedde nze mbeera wo free 24/7 mbeera mukuweereza jangu mpereze message wewaawo nyinza okulwawo kuddamu naye nja kudamu echo chonche ya mamaso ga Katonda. Hallelujah. So mukwano njagala kugambe chikukute mbele kusibye. Siru akubanti embera ya amanyi. Siru akubanti osabye Katonda taulira. Katonda akuulira. Nembera si ya amanyi. Na yori no kweteleza. You position your right. You position yourself right in the position. Mukama wako agala. Awo mchifo Katonda mwene wako agala. Awo wenyini motageti ya Katonda wa ya gala uyimiride. Buwabaga mba tolimba mukwano. Tolimba. Kuboru usibulimba buwebu kusibye. Buwabaga mba tochawa. Sonyi wabaku koro obubiba. Sonyi we. Chigasacho kweti komuntu. Nomu nyigira na abamu kufetu nyigira abantu betuta sinka nangaku. Omuntu omusanze ku Facebook nomu nyigira nomu vuma nomu chawa nomu ogera kona binji nomu sibi ya mkamuako ngomu. Omulira kechencha nechemisana nechegulu. Nenga tomo manyi toli musisinka na nenga atebi zibu gwebiolina binji. Nenga uruo kugeyo omuntu oyo chechichaga anye katondo kola mbula mubo. Abamu bwenzi, abamu tamiro, kwe matiza, kulia bisiyaga. Obie, onyaze, otemude, owayiriza abantu tu wayiriza, obo omuntu tomanyi to inako chomo manyiko, no imira no mkubake gambo, ngecho chokache chikusibye. Kati njagala bagamba manyi ga Katonda wigali, echisachi ya Katonda mikwano chinji, Katonda ayagala tulokole, Katonda ayagala yanukule sala zafe, na ye Bible yetu gamba mwizaya, nti omukono gwa mukama teguyimpa wadde, okutukwe tekwe gwadde, eriso lye sizibe, alaba, na ye chimuganyo rusi, obutalibu tukirivu wafe, kubabuli duoba ngoko obutali butuukirivu ng'okoze ebintu ebitasaana ebyambyoni obanga eyesiza empitambi oba kyenyinyalwa obanga owunya ekivundu maaso ga Katonda so mukama atuteerawo omusaayi gwa Yesu Kristo nti bwe weenenya akusonyiwa era n'ebibi byonna abisuula mu nnyanja ey'okwerabira naye ate bwe weenenya ate nkya n'oddayo n'oddamu mu kibi ekyo kyennyini obanga azanyira Katonda obanga amumanyira ekiddako ng'agamba oyo muleke tannategeera byaliko mulimu abalina enjigirize nga bagamba ekisa kya mukama we kiri bwe weenenya ng'oyo nga weenenya n'enkya naluli ng'oyo noonanga weenenya n'enkya naluli kati omuntu leero ogenda oyende weenenya nyatene encho deyo yende wenenye nerulyo deyo yende obanga ali mukatemba nebo bagwo muntu nachi kukola lero na jana kubo ruina gamba mama gundi nsonyiwa neye tola mu funda bili atena akujolala nsonyiwa ari na yetola atena akujolala nsonyiwa gwebo bagwe ono mtu walotya katine Katonda bwatyo goba wenenyeza malirira kubanga ofuna muchi mukonona no firwo moyo gu atena obulamu bono obusibya mu buddu neberanga buli mumbera mbi haleluya Katonda wenenye akukolere buliro wenenya buliro tambulya mu kigambo cha Katonda nokole ebiragiro bye nogoberere ekyo kyayagala okole mukwano gwanga anakusonyiwa nene aba mtu enenyeza ne tutambula tene mukuweereza mwenyini noitanga nga muli mukwononera kuba aba mukumwe kanisa muzifula business mujye ekyo okulya nenga ate mu bantu abanaku mu bantu bamulekwa bo oli mubanyaga indirectly nkugamba oli mukwonona wenenye ebyo biveko mukama teba mupimira Katonda no gwenkubulira mukwano gwange yengerize sizengeriza fe ayagala ku blessing with or without your help God can bless you hallelujah so tayagala buya
bo tayagala nti ate kaneka katike ntandiko kola bwenti ndioka ndoza mukama alioka nkolere nedda chota sobola chireke cho sobola chikola ate buli chokola bi yukole amazima kubaka tonda alaba munda mutima gwo kungulo ja kufekingo ya galola ga abantu nti oweleza nyokola nyo binokola nyo bili naye nga byona yo benefiting nothing ate mungeri endalangu uli mukufirwa moyo omulaba ali mukusibira mu chintu echo nga che kigendo kukiriza mu chi mugeye na mukwano so njagala tuveyo tubereba amazima mukama anatukolera era anatulukola mu linye lya Yesu mukama feye bazibwe ayagala okumfollowinga ku Facebook tubera ko ne ku YouTube bulina ko jagenda ko buli kumacha esawe ze Uganda sawa ziba nyane da chikabiri ezo kumache Uganda mbera ko ku Facebook live mbera ko nga sharing ekigambo nga nsaba nabantu osobola okuwereza ekyo kusabira kyo nja kusabira nabega iliziba nja kusabira era Katonda nakole akuba Bible egamba ekintu kyonna abantu ababiri kunsi oba abasatu che bakanyako mukama anachikola so ekyo kyo sabide no labanga tekitambula jangu tujja kusaba nawe tetwetaga sente tetwetaga kumanya nyote tetwetaga kubanti tu sinkana ne tujja kuimilia tukusabire kuba sife tukola Katonda yakola sijja kugamba nti kati ngenda kusabira jango nsange mchifo wechi tetwetaga kusinkana nze ne wetaga okusisinkana Katonda ate Katonda woli alabawo kuba gwe kenyini oli wema ya Katonda atula munda mugwe Katonda akuulira so bwe tusaba mukama anakukolera muri nyeri ya Yesu mwana wa Katonda omulamu haleluya no lwalero zene chawandikibwa nga kiri mu Samweli ekyo kubiri esula ya mukaga tujja kutandikira ku nyiri olwo mukaga ndoza tukome ku 12 haleluya Samuel, 2 Samuel, chapter 6, from verse 6 to 12. Hallelujah. 2 Samuel, chapter 6, verse 6 to 12. Samuel, echokubiri, esula ya mukaga, kukufa kuru nyiri olu mukaga, mpaka kure kumine bili, na yenja galanyo orusome, omanye jeruvu decha ze chitia, chawe de chitia, kubanku gamba wanotuba no obude butono, nyizo obutaba na bude bunjivu kusomera Bible, na yenja gala oyigo kwesomera Bible, mwenyiri buono oyigo jesomera mkwano tebajia kulimba. Ate by the way, tunulida abantu wabakaba, abantu waba struggling, uliyeyo struggling na obuweleza, uliyeyo struggling na family, o struggling na bietago bio, o struggling na bino na bili, bio na bio struggling na byo sengo manye ekigambo kya Katonda okuva kukubiku okuva kuntandikwa yacho mpaka kunkomerero sengo kimanyi nokiteeka mu nkola nokikiriza watali kubusa busa senga tokaba kuba buli mumbere ekigambo kya Katonda we kiryo kuyisawo Katonda yebyo na ali waguru wa buli kintu talina kimuziza talina kimulema era Bible yeyo bwojibikula nojisoma lunyiriri kunyiriyo izolo za baji wandise lero kuba buli mbera jo yitamu aliye yajitamu ate baji wangula ne baji wangu lya mu Katonda ogenda okulaba nebyo tondo yitamu byo ulire walango gamba ebabi manya batya kubanga ikatonda Katonda amanyi enkomerero nga nentandikwa tennabaawo so ekigambo kino we kiri kijja kubaawera kijja sigalanga kikola kyovola ba buli mulembo ogujja gukisoma ne kisigalanga kibakoleranga kibawanguza kuba mukama yakyamba za amaanyi agatali ga bulijjo Bible si magazine si kitabo kya kwejalabya teche expiring so buy the Bible mu bintu byolina ogula gula Bible ate tuli mu bire byoluvannyuma mikwano ekisera kijja kutukanga Bible teziriwo ezokusimwa omulaba agenda zishatingo mulundi gumono nyenga tezikya aliyo kati mu byonna byogula ekyobugagga kyolina obutabusa macho yino obuta Chotalina kubusa maso ye Bible gula Bible bera nayo jisome jitegere bwo boli nacho osomye tuba ne Bible study nga Maureen ministry bwo some ye kintu nota kitegera jangu mpereza message ogambe nasomye olunyiri bweru kisalu tegedde olwo kuyambibwa kwa Katonda nja kuyamba nja kudda mtu jaddu temate mamu nduku nyonyole mukama anakuwa nyo mukisamu Kristo Yesu ekisokera dada totia kubasi nja kusaba sente seta aga sente zo naye byonna tubikola kubanga chetulinokola tulina kuweleza Katonda watali kwenonyeza sente watali kwenonyeza anti ompane anti sasule ndio nkole boti ne boti kubanze Katonda yansasula atansasula bulungi haleluya so olwalere chawandikwa cha fechino runo olugero bo rulaba Daudi na abasajja be yali atambula nabo be yali asolozeza bali batambuza sanduku yendagano ne mu kujitambuza sanduku yendagano eno yakolebwanga abalevi be bali no jisatula ne mu kujisatula ku mulundi guno bajifunira ye kigali oba kiite kati mu luzungu ekigali ekyali babisibanga ndoza ku nteo bakumbazita batia mndogo yi mbalasi ne babisibako ne batekako sanduku yendagano nti etambulira oku haleluya na yate Katonda ono tumulaba nti Katonda atachuka Katonda bwe yali kumulembe guli kumulembe gwa jjajjawo nakati bwali ne kuzino kati mwente kamu julume wakubanga ensi ya chuke bintu ya chuko manjika tie bintu fetuli mugundi ndala Katonda ya inegeri ya bintu wabi Katonda mukwano tachuka bwe yalibu alia ya gala wewombeke humble yourself nebobo musaba bobato sobo la agenda wa president Museveni no mleka andila no mufuma no mkola voti no mleka andila no mbuza vino nabili ruwacho manjira Katonda ya tonde guru nensi boba mama wa kuzala to sobo la kwasa miaka mwa no mleka andila no kola voti ruwacho manjira Katonda ya tonde guru nensi bravo mana goza denze na mwala wangewa nesobo la kumalaga mwako ne mugamba gwe chino chiri n'abaana bangenzi njogera nabo mu bukakamu
mukwagala nga mama lwaki ogenda nolekanira katonda kangendere lero mukama angu dekolere no sala nzibu nyeno nkambwe nyungenda mubuza ebibuzo tabira banga lero ngenda mubuza nja mutuza wali ntule wali nze musoye ebibuzo tola banga akamanyiro kayisizawo katonda munaga akambu walanga yanyizo busungu bwe bwabuleta toyinza kusigala ngo oli mulamu katonda yanyiga omusajja ekigali kyagenda ne kiseretu kabwe kitibe sanduku ebegwayo jukira yalina kusitulibwanga kuluno bagitadde ku kigali omulembe mbuguchu sendowoza kati bagala jitambuliza ku kigali ekigambo kya katonda ebigalo bya katonda tebichuka bisigala byebimu haleluya kati bano bagitadde ku kigali ate siri tukegenda kugona ateka yo mukono mbwaji kugire haleluya mukuteka yo mukono ekyabawo mukama yanyiga namugorokoseza ko busungu bwe awu wenyine we yakoma yafa teyadda mukuba mulamu haleluya. So guno omulembe gwe tulimu banji. Bazimbi ya makanisa angaloza kanisa bwe masa. Eri kanisa ya kabye. Ebyo bizimbe. Na ye chitiwa cha katunda achagala. Mukama ayagala omutegero muyingize mutima gwo. Mukama ayagala entambula yera gobu akabaka bwe. Enyambala yo. Olimulokole. Lwaki ogenda mukanisa ngo mansula. Lwaki ogenda okuna midabantu. Katunda akebera mutima takebera bya kunguru. Ebyo kunguru bye bitulaga ekiri mu mutima. Haleluya. Bojango yamba dolgoye rukukomeri mchifuba. Echitegeza mjidabu kwa mutima. Wazengo yagala kuna midabantu. Olina bidala biyotega. Mukama feyeva ziwi. Katinjagala kugamba. Echochofurumia kunguru chechira. Gatojaga guno mulembe mulala. Guno mulembe mulala. Weko levintunga. Biebali no kole rie diebali jesijia kwa gira. Guatevi yolimu kuleta mokanisa. Yolimu kola. Ezoze kanisa ze tutambuli ya mune njagala bagamba. Weno scripture lekebele choku igira kwa jemuli. Tusinza katonda. Echisa wechiri. Edembe weriri. Tulino kumusinza. Atuwade dembe. Na yeddembe tulemate kuditi obula tuleme kuono na kisa kya katonda tumulekero bwa katonda bwe tumusinze mazima ne moyo tumuwe chitibwa ngabwe okusinga bwe tuchiwa abantu newe sangate abadde abantu kama kanisa nga ye kunkumula sambagane na sindikeri asindikeri avuma abantu akola bwati ayogere bitakwatangana ne kubututi bavumirako ne rulitwala banganga watukuvua abasajja tebamalanga agenda ye bwe bati ngoli nakubanga oli perfect yotedde naye watukuvua watukuvutula abantu che kituti oli ayimira ku kituti navuma musumba munne oli ayimira ku kituti nalimbirako oli ayimira ku kituti naga mukama yangambi nga mukama tanna mugamba mukwano katonda akulaba waamanya ate bwasala huku bwatula wenyini wojokoma kati nga tanna kubwatulange ekisa wechiri nkugamba wenenye tuwe katonda ekitiibwa tumusinze mazima ne moyo haleluya kati mukwano sanduku ono bwe mala okutta omwami oyo Daudi nanyiga natya ensisinemu kuba na agamba sanduku eno njitusa antia mchivuge rie wafe. Njitusa yonti ya kubayi bajiti yanga. Tunuli danti ensanduku eno bajiteka koka wali dagoni ya wali echivi. Neme teta dagoni nagwa kutaka. Haleluya nemu betenta nemu kuba. Katinja galo manyama nyiga katunda nteba musembele za chivi. Katunda bwaba agamba tuliwe maze ata tula munda mufe. Njagala nkugamba oli mutukufu budilo weyo nuna nogenda noyenda. We salake na kuzezo ulamu. We subyebiru unji. Nebu ono sabamu kama taa kuulire. Kubango oli nebi ntubye we sigariza. Instead of okufuno mkiso jafuna mwe kasi. Cause whenever you're not right with God. Budilo toko la chitufu choli nakola. Ebibibi genda kurumba. That's why osanga banji basaba. Na inga basigala bakabanze mkama andoza tampulida. Nzendo oza bintamie. Nze ndoza ebibyabali ndoza lwachi yebeba julia bunako ndoza no bujuri zibapanga bupange ojabyo gera nyo because you're doing everything thing the wrong way omutima gwo gujudde obukawu otosonyiwa ososola abantu ogenda ne kukanisa nenga ne asha gwosanze ku mulyango tomubuza pakugamba tula wanoteka omeruke mpaka uyagana zinja tule lyerwa chikamanyere lwachi kanziza yebuno ne kukanisa wenyini mu maso ga katonda wogenza okusabate wotandikide okuvola bosanze eyo nkugamba wedde ko there is something you're doing wrong kubabuli lwogenda maso ga katondo jayo bibili ofune chikolimo obo omukisa kati mbulira pikolimo bimekabi wakafuna nga bya rusi bya bikubonya abonya bya bikusibye mu mbere yo labange ngeru so zingatevawo oba birungi bimekabi ogenze maso ga katonda no bikola nze nzijukira nali mu pifo okusoko okukirizo okuloko kanalisi maina che kitegeza kuba nali mwana muto ne nsomo kusibwa ke mikono aweruzira ku Church of Uganda na ye tisa ya katonda najira banga nga wengenda ku kanisa ne wensanga akakola mulyango gwe kanisa nga nkalonda ne nkatambuza mpola ne nkasula eri ku kasasiro nga manyi mu kanisa tebogerya mutebenye nya tebakola chi entise iyo yankulya mu mutima gwange labuli wensanga omulokole nga alina byekola ne ngamba onategeera katonda bali kochi osanga omusumba gali mbanzi naba sumba bemanyi oli ayimye na kuchitu nagamu kama yangambye nga tanna mugambako achibulide gundi yachogede naga katonda ngambye bwati nachikakasa nalemera ko ngaba nanga katonda babula babatia Yesu yebaziwe kati mikwano nolunyiriri kuyigirize nti katonda tayagala wachafu tayagala kamanyiro emirembe jituka technology wali tulina technology ensi kati eri ku msinde mulala na ye katonda asigala ye katonda senganze Maureen okubera mu America senga nsiba bukunya
Anti ndi mu America kati nange nino kwambala buli obumpinda ge akabina kubaba abantu bayita bwerere during summer season. Sikyuka era nyambala tayaya zange nyambala ebiwanvu ebikomeri ate sina kye kinzijjako. Tekingana kubeera mu America. Okubeera mu America tekitegeeza nti ate ntandika okwefula. You know abamu omusanga yakamala n'omwezi gumuntu manyino basanga n'omugamba oli otyo oli munayo ndibakugambye omunayo oli munayo Uganda. You know tagana kwogera runayo Uganda. Nebono oyogera oluzungu toli muzungu. Osigala oli kiri oli munayo Uganda. So you know, I don't want even sagala bana Uganda kundaba. Omanyize, all that is just tebigasa. Tebiri mu makuru tebina chebi kuyamba. Mukama fe yebazi. With that sabana baba and whoever tubali. Uriya vewa we tulino mwane wafe. Yajye mukone yona nzekola bwa usigalo. Yadde busoga kuchalonga gamba mutamanyi Uganda. Chokanga tamanyi rusoga. Chokanga yogero Uganda olufu. Akobyechi, akobatia, chinoka tinko, tobitageda, mulimu ekintu nga ne bwonefuula tojja kufuuka ki ozeeke Kampala oyisemu buyisi mu paaka nkadde obadde otambuza na bigere neza paaka neza basi tozina nodde mbale naye nga ate oli mu kwogera Oluganda olutateredde era omuntu ajja kuwulira gundi ajja wulira accent yamanye oyo mugisu oyo gundi weri kati bu teweefuula kyotali kuba mukama akumanyi ebintu ng'ebyo gwe bwolabanga obutonotono bwe weefuula ng'olowooza oli mu .com mbu omulembe gukyuse mbu ensi ekyuse ebyo byebikusibya okulaba obulungi bwa Katonda n'omukono gwa Katonda n'essaala z'okuddibwamu naye tulaba Dawudi mu lugero luno bwaba Bayibuli olunyiri luno lugamba nti Dawudi mu kuti okwo n'agamba sanduuku eno siyongerayo kye yakola n'agikyamya ew'omwami baali bamuyita Edomu. Hallelujah. Najichamia wu. Nagamba kanjichamia woli. Buya jichamia, guess what happened? Bible yegama nti sanduku ya malayo mieze satu. Nemu kumala ye mieze satu. Sanduku ya wu mwami ono mkisa. Sanduku yenda gano chechi. Sanduku yenda gano tuchiraba yalimu ebiragiro bya Katonda. The Ten Commandments were in the covenant box. Kati Ten Commandments sezo chigambo cha Katonda chari omu. Omwami ono chitegeza chi. Enyumba yani, enyumba yegwe. You are the holy temple where God dwells. Kati what is the covenant box? These are God's commands. In simple words, you can call it God's word. Hallelujah. Kati mukama yegwe nyumba. Ono mwami ayingiza hallelujah balese sanduku mu nyumba ye yegwe nyumba olwalero jenjogera nayo mukama alese sanduku olwalero ndese kigambo kya Katonda kirimu ebiragiro bya Katonda sengo byanirizo mwami ono yali awulide nchi waku stories nti sanduku yakubye gundi nafa oli kyabadde bwe kitine kola kwati yali abihulide naye te yagana yakiriza willingly neyingira mu nyumba ye yegwe munda mu mutima gwo mu birowozo byo no tuzamu ekigambo kya Katonda no chikola no kolanga Bible bwe kugamba so singa abantu bwe bakugamba so singa abalabwe batambula kuba abamutubuze botuka ku kanisa kuba buli omwali ka yambala bubina eno gandoza ndaba negundi yambala bubina ndaba negundi yayambadde bubina mchala musumba ndaba bwatyo bwakola oyo mchala musumba takufiria ngako ku msalaba oyo sister gundi gola bata tagenda kulokola tali kutwala muguru haleluya na ye Katonda mwene kyagamba mu kigambo kya yagala tukole musumba wayinzo kubuzabuza kubanga yali nuru si kyakubala ko yali nebibye bigenderwa byoto inza nakumanya na ye Katonda eyakulonda oyakuwadde omuka akuwadde obulamu ayagala okole ye kyakugamba mwami ono tumulaba nti yatwala ki yatwala sanduku eno makage Bible yegamba yamalamu mieze satu na imu mieze je satu Bible yechikatiriza negamba enyumba yeyo na yawebwa omukisa nabyo nabona aba family yebawebwa omukisa amakuru gacho ofuna muchi nti buli lwosembeza Katonda noteke nokwate ebiragiro bye nobifumitiriza ke misana nechiro nobituza mu mutima gwo nokolanga Katonda bwayagala chata yagala okole notachikola noto sinza bibumbe noto sinza bifananye abamu musinze bifananye byabasumba ena bigundi omanyize wente kali ekifana inenchi kwa tako, era yanzijide nembiroto. Ebyo byo na weri mba nkugambo, oliku mizimu joliko. Olimu kusinza idols, yet the Bible tells us in Deuteronomy 5, ntitetu sinza anga bibumbe. Oliku bubumbe bwa Yesu, na inga ato bubumbe, yosie Yesu, omulembe bwa Yesu, tewali wezo kamera. Tezari uomu kwano, neda. Ebyo bibumbe ba itale, bolimu kulaba, katibi oliko byo libizo sinza, yet the Bible tells you clearly in God's commands, ntito sinza anga bibumbe byo, na oja kungambe dini jensa benzikirizo sinza bibumbe, eyo dini, erabu osoma Bible from Genesis to Revelations, temulimu wantu wona wakulagida nti onobeda wa dini weti, wabula Bible ya yogira kubulokozi through God's word and faith, hallelujah, bulokozi, atero bulokole si dini, nzikiriza, mukama feyeba ziwe. So mukwana ebyo byonna byokola oli mu kikola na ye Bible weri tojisomye ogobera kubanga gundi yangamba bwati. Kuba gundi yangamba ebyo na idols. Those are idols. You're worshiping them. Oleko okuwulira ekigambo kya Katonda. Ogamba omukyala wa Katonda kyanaayogera kyenna agoberera. Nze oli omusumba bwayogera nze siddamu. Naye ate Bible byekugamba okwogera tobikola. Ekitegeeza you're worshiping your prophet. You're worshiping your pastor more than God. Omufudde Katonda. Ekitegeeza toli ku Katonda. You're worshiping an idol. Ekitegeeza mukama akunyigira. Era mukama bwakunyigira tojja kulaba bulungi. Tojja kulaba mukisa.
kukusa. Unless ngoma zokola relationship yone katonda nebera perfect, no mutegera through his word, no sabira mu kigambo, bosome kigambo nga kino bwe kizze kiremere ko ngambe mukama, ngabo wayingira mu nyumba ye wa Edomu. Nao ye no muwo mukisa nabe nyumba ye nange mpo mukisa kuba mukama bwa kuwo mukisa teguko makugwe. Mukama bwa wa Maureen omukisa ne bazadde bange ne baganda bange nabe nganda nabo okukyalo nawo ampulira olwalero ofuna omukisa because I'm preaching good news to you. I'm encouraging you. I testify. Now we know we're motivated. You know, stuka no gamba. No, this God in our sins. That is what they call a blessing. Blessing itebeda ya muntu omu. Hallelujah. Apa mumanyo kulapo muntu kubaga genze muhotelo na aliemele. So wani emele namba. No gambo yali blessed. Neda. Okubera blessed siku ya kufuge moto. Kwa it will get expired. Okubera blessed siku ya kusula mnyumbe ya kapi. But what does your future hold? Era after nobulamu bota ambu demu kunsi. Ola gawa. That is what they call a blessing. Yo wangule mubulamu nobuliwa. Nobulamu getugenda muguru obu wangu lidemu. Morinye ya Yesu omana akatondo omulamu. So enchaya lero nzijanga nkugamba. Nkuzamu amanyi wesebe kuchigambo cha katonda. Chisembeze. Mumulembe guno teweta aga chintu chona. Tuli mubisera nge Uganda bagenda kulonda. Bali mu campaigns. Abantu be yuza zamu banonya bino banonya maundi deri bali ku social media bevu mabe ya ula. But just you know after elections. There is a day after election day. Waliyo mwezo gugendo ogunda kongo obudurubuwedi. Ogenda tunulangazi. Na ye nkugamba you need something that is everlasting. That is God's word. Ye katonda mwene gwetaga. In such times olino kugenda deeper where ya ule. Osabe mukasenge kako, mukayumba ko, kubanga nkugambo bolo nzani oba anine wabachitao, tajja kugamba nti munnange kera weba kekati ngenda kukolera sentence kusulire ngao, gwogenda osileyinge nedda. You have to work. Hallelujah. Because it's God who will bless the works of your hands. Ohinzo gamba sirina, waliya munnange abatu ya nyabata sirise, mulimu abasituka buli kumachanga yeta tudde, kati gwebwo ujala no tunulire embera no sinze embera no tunulire ebyo nti munnange season yene eranzi bunokaba nabakaba nayo. Toka aba, gwomugabo gwosiku kaba, omugabo gwogwa kuita katonda. No matter what it takes, believe God. No matter what you're going through, believe God. Since onga ndwa de kulumye chenka na chikiriza katonda. Kubera boto mukirize bonoba wakufoja kufero jia musinga na muguru. Katichiga sachi, okubuta mukiriza mumbera bwetu. Mukirizo bo sulanjalo baba kubanjo ba business wede oba kapito. Sabane mukama na kuwa mkisa. Mkisa teguli mugenda wagundi. Kangende wagundi ampa mazago mkisa. Ampa katambala, antuleko, ankwateko, ansigebina, ansigebili. Ebyo na tebikola. Omukisa tugulabye guli mchigambo cha katonda. Kubono mwami webatu sasanduku yenda gano mnyumba ye. Bible yetu gambi yeti na webo omukisa. So okufuna omukisa omukisa ogutaliko bwinike ogworuberera guno ogutajuluka kusembeza kigambo kya Katonda no kituza mutima gwo nokolanga bwe kikola, then God will bless you. Blessings are not in people. Blessings teziri mu bifo. Blessings teziri mu bizimbe. Blessings teziri mu chicho nacholoboza, ziri mu Katonda mwene. Kati bwo sembeza olwaleo Katonda onobanga ono omwami mulinye lya Yesu omwana Katonda omulamu, and the good Lord will richly bless you, you and your family, ne generations ezina dako munaberera mugiso ogwo onofuka mawulire banakwogerako mawanga. Kuba tulaba Daudi yamala naawulira nti nno lyawo sanduku ateje watwale eri muwadde omukisa n'amakage gonna. Nawe ebibuga ebyenjawulo binaakumanya, banaakuyita wa mukisa mu famire yammwe, baganda bo banaakuyita ba mukisa, abaakugeya banaakuyita wa mukisa, banaagamba oyo Katonda waamukoledde kubanga mukama byakola tebifaanana baana b'abantu bye bakola. Kyemmanyi ono omusajja yali abaddewo emyaka gyonna nga teryamwogerako, naye kuba mukama yali mu nju ye, kuba yasembeza Katonda, mukama n'akola ebyamaanyi. Oyinza okuba struggling ennyo, oyinza okuba olina by'olwanye nabyo bbanga ddene, buyinza kuba bufumbo. Naye once you welcome the word of God mutima gwo nokyembrasinga, you abide in it, Katonda tajja kuleka, ajja kukolera ebyamaanyi mu linnya erya Yesu omwana Katonda omulamu. Kitange nsabira buli mukyala buli mwami mukama abali eyo nga beebuuza ebibuuzo, nga bakaaba mukama nga bazirise, nga n'abamu n'amaanyi mukama agawulira enjiri g'abagwamu, ng'alaba akoowa bimuzito yabyetamwa mukama kubanga alabanga ebitakola mukama. Abo nsaba obakyalire mu maanyi go mukama, nga sanduku y'endagaano bwe yayingira mu nyumba y'omwami ono mukama, n'abanomba leeta maaso go mukama. Tuula mitima gyabwe, tuula mu nyumba zaabwe mukama, tuula mu ndowooza zaabwe King of Glory. Obakyuse mukama, obakolere mukama ebyamaanyi, obakolere ebitabafaanana, obawa omukisa ogutaliiko bwinike, obakulaakulanya mukama, ogaziye ensalo zaabwe Kitange, obayimusa obajja mu nfufu mukama, obatuuza n'abalangira, obagulira ensalo z'amawanga mukama, ogula wankaaki ezibadde zeggala mukama mu linnya erya Yesu. Bayibuli etugamba nti olina omulyango omujja gwogula omulabe gw'atasobola kuggala mukama. Olina bizinensi empya gy'osimba omulabe gy'atasobola kutta mukama. Olina omuntu gw'ozimbira ennyumba omulabe gy'ataliziyiza mukama. Olina omuntu gw'otambuza amawanga awatali kulemererwa mukama. Olina endwadde gy'owonya kuba Bayibuli etugamba nti gwe mukama omuwonya. Osinga abasawo mukama, osinga eddagala, osinga abaamaanyi mukama, osinga COVID na buli mulwadde yenna abalina COVID mukama, abalina ebibanyiga. I surrender them to you Lord, may your might hand heal them, because the Bible says that your hand is not too short to reach them King of Glory. May you save them King of Glory. Abakaba mukama abasinda nga n'ebigambo tebabirina, nga bwasabalaba takyasobola mukama, nga nawulira nga takyasobola na kuyimirira, abo mukama bobosisinkana. May your might power, the power
power of the Holy Spirit, Lord, mukama dwelling in them, gaba situle mukama, amanyi go gaba situla, amanyi go gaba zenguru, amanyi go gaba lokola, ozuki zabuli chibadde chafa, mukama oba womukisa King of Glory, buli nsige zibadde zafa zimeruka, mukama buli chibadde chavu niko mukisa gwawe gufunukuka, buli chibadde chibalwanyi sorwana na cho mukama, buli chikoli go buli chivume buli chikoli mechibadde kubulamu bwawe, I come against it, I bind it and I release fire to strike them, Lord, I release fire to consume them. The Bible says, nti mukama oli muliro gocha, mukama oyoche byoto byomulabe, oyocha sadaka zomulabe, mukama oyoche dogo, mukama oyocha okulemererwa, mukama oyocha rejection, oyocha olutwe mukama, oyocha ebipali ebifindi, oyocha obutafumbirwa, oyocha obutakulakulana, oyocha obutasukuruma, obutagagawala mukama, obutabotola mukama, obunafo bwocha, oyocha mukama King of Glory, buli evil altar mukama, ebyote ebyadde bifugire Uganda, ebyokuyiwa omusayi mukama, ebyobyocha King of Glory, every stronghold that has been holding Uganda, we render it palace, mukama. We pull down every stronghold, all the powers of the prosperity. We bind them, Lord. We release your sulfur. We release your acid. Mukama, consume them. Mukama, obyocha kabaka. Oyocha buli busumbi bwa mulabe. Oyocha buli sadaka ya mulabe. Oyocha buli bigambo bya mulabe. Ozikiza mukama. Buli byoto byo nomulabe byabadde yakuma. I release the blood of Jesus, mukama. Omusayi gwa Yesu. Mukama, gutwogerera. Guzikiza amalogo. Guzikiza ebikolimo. Guzikiza mukama buli chibi. Guziza mukama buli mukono gwa mulabe. Gukutula injegere mukama. Gugula is just bad zagarwa. Omusayi gwa Yesu. Mukama chitange. Guteme kuba weritali. In Jesus' mighty name, Lord. May you provide for those that are lacking. Mukama, may you help those that are in need. Mukama, may you pay the debts. Mukama kabaka. Osangula maziga mukama. Obumbe miti mejimenye se. Mukama baba de depressed, Lord. You encourage them, Lord. You strengthen them, King of Glory. You give them the peace that surpasses human understanding, King of Glory. I welcome your power, your glory, King of Glory, to shine all over them, King of Glory. May your goodness and beauty, Lord, shine upon them, mukama. Obera gamu wigeno mukama. Obera gamu mwezi guno mukama. Ngate guna guwako chitange. Olino mchala guokorela. Olino mchala guochalida. Olina guokorele biyamanyi. Aba wandika prayer requests zawe. Mukama ngevidone visera bidi ngevide yo. Na yo mukama gwena nyini vidona visera. Go watonde naku. Go watonde miezi. Go watonde miaka. Mukama, whatever they prophesied in 2020, Lord. Because the Bible says we declare a thing and it shall be manifested, the King of Glory. Whatever they declared, whatever they prophesied, may it come to pass, Lord, before the end of this year, mukama byonna byebalagula muntandika yomwaka, mukama olina amaanyi n'obuyinza okubikola mukama, kuba gwe tewetaga je mukama, tewetaga kintu kyonna mukama. You're not limited by time, you're not limited by months, you're not limited by days. You're doing what you alone can do. You're doing what you alone can do. In Jesus' mighty name, Father, I magnify you, I exalt you. Webale kuba obakolera mukama, webale olwabo obawonyeza, webale olwa covid gwosabuludde, webale mukama olw'emirembe gy'obawa, webale mukama olw'obugabirizi, webale mukama olw'enkulakulana. Because you are good, Lord. You are so mighty, King of Glory. You are so faithful to fail us, King of Glory. You're the God who can never fail. In all circumstances, you remain God, King of Glory. May you be glorified. Mulinye lya Yesu mukama olaga amanyi go. Webale mukama olw'ekisakyo n'obuyinza bwo, King of Glory. Nkwebaza olw'ebyamagero okubeeyo mmere y'abaana mukama. Nkwebaza kuba olina b'olokodde. Mulinye lya Yesu omwana wa Katonda omulamu wetusabidde. Amina. Mukwano gwange ngolye yongo gamba nango lunaku njaga lero njagala kusalawo mbere ngo mwami oyo eyakiriza sanduku yendagano kuyingira mbula mubwe mu nyumba ye. Nawo lwalero kirize Katonda ayingire munda mugwe okole ebiragiro byoyinza okuba wali warokoka naye ngo bade totambula bulungi. Nsabodde mu ebigambo bino gamba nti ayi Yesu mukama olunaku lwalero nzija mu masogo nkwebaza olw'ekigambo kyo mukama nzikiriza n'omutima gwange mpayo bulamu bwange joli mukama njatula n'akamwa kange nti Yesu Kristo ye mulokozi wange nene nyo obutali butuukirivu bwange. Mukama nsasiro naze n'omusayigwo onzije mbitabo byokufa ompandike mbitabo byobulamu nabanga mulamu ennaku zonna era mpangula mu Kristo Yesu olwalero ndokose. Amina. Amina. Mukwano ngoyagala okumpuliza osobola okunfuna ku namba yange yesimu eri akabonera ako okugatta emu mwenda biri mwenda satu nya mukaga mwenda emu nya emu mwenda musanvu +1947 +1927 346-9147 plus emu mwenda biri mwenda 346-9147 encha jangu tusingane ku Facebook sawa 12 ezokumacha neda chikabiri 12 neda chikabiri eze Uganda nja kubera ku Facebook live gwali nange wa mu Eastern America ziba sawa nya neda chikabiri eze chiro wane wafe so tubereko tusabe osindike prayer requests zo tujja kusabira obulamu bote bujja kusigala chechimu ogenda kuwangula munse ya balamu ato uingide ne mbwa kabaka bwa Katonda. Just remember ndi siku saba sento kusabira jangu tusabe jangu kuzemu amanyi mukama anako
akole binene n'ebyamanyi Katonda ankoledde ajja kukolera. Mukama abampeero nnyo omukisa mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amen.